Yes, cool PROJOURN media atemwetu ensonga eza Bobi Wine okuvira yo Muhammad Segirinya ne Allan ssewanyana mu bukambwe obw'ekitalo kukigambibwa okuba nti bano bakyaganye oku addressinga constituencies zaabwe. Omukulu Bobi Wine ate bamuwabudde muko abamu ku bali mu kibiina kya Nup bwe bavuddeyo ne bamugamba nti ekituufu kiri nti obubaka ne ate ne message eyo gye wabadde Segirinya ne ssewanyana eyamba bo era yagezezzaako okubatuukako era nga bwe baba balimu kye bayita amagezi bakole ekyo kinyini kye wabagambye kubanga ffenna tuliwo lwamaanyi g'abantu naye mu mbeera eyo weaba tebakitegedde tulina okukkiriza ekintu kimu nti ye omukulu Segirinya ne ssewanyana bayina ate nnatti ze baabassaako tebwabulwa ayina nnatti. Aina nati ze bateekako abamu tujjukira bali bagala genda bweru Segirinya agala fuluma ne ssewanyana naye mu mbeera eyo bamusako akazito passport ye yakwatibwa passporti zonna bazikwateza bana bakulu tebakkirizibwa genda bweru kivula nti osanga bakyatidde okubako bye boogera naye nga baagambye Bobi Wine ekikulu kiri nti abaka bano tubeesonyiwe naye nga twabanyonyodde ekituufu kubanga oba twa dressing ze bantu bakulonda ate motoba toli mwerufu ate nga people power etambulira ku kye bayita obwerufu buli kye tukola kibeera transparent tekibeera mu makona naye ebyababaka bano ababiri byayongedde ddala okulaga abantu nti waliwo ekona samoya either ngate mwatu bakyuka oba ngate waliwo envumbo tibwabula gye yabassaako n'okutiisibwatiisibwa singa bagezaako ate moto okuddamu okwetantala omulwanyisa. So ze zimu ku nsonga era Bobi Wine ensonga eyo yagiwulidde naye nga ye ng'omuntu w'abantu ebintu nga bino abataagalira ddala kwesa muntu ate bikolwa ng'ebyo eby'okutiisibwatiisibwa omuntu n'omujja ku kituufu kye yandikoze olw'okuba mwamutiisatiisa. PROJOURN media.